k'emisinde gino okugezaako okulwanyisa kansa. Okusinziira ku ssentebe wa Rotary Cancer Run Program Mwanje Steven agamba buli mwaka bannayuganda abali mu 300,000 bebasangibwamu ekirwadde ekya kkookolo. Buli mwaka mu Uganda abantu 300,000 bafuna kansa. Obani wa Uganda bali mmetwale 212 bebafa obulwadde buneera nga kino akitadde olw'okulwawo okweyonera amalwaliro ag'enjawulo okulaba nga bafuna obujjanjabi bw'obulwadde buno nga bukyali. Kansa agenda okumulaba ng'ayiseewo. Mukino Rotary eyagala okwongera kaweefube okubunyisa enjiri mu kulwanyisa ekirwadde kino ekya kkookolo era nga mu kaweefube ono kwe kutegekawo emisinde gimunnabyalo egya Cancer Run egiza egitegekebwa buli mwaka. Steven Mwanjera agamba nti singa bayita mu nteekateeka zino ez'enjawulo Rotary zezzessaawo ekirwadde kya kkookolo kyandirinnyibwa ku nfeete bwatyo n'akubiriza bannayuganda okulaba nga bazettanira okusobola okudduukirira bannaabwe abali mu buzibu. Tibakubira omulanga bannange abantu bonna abampuliriza abandaba mwagala obulamu bwammwe. Abasentinel Bank nga bakulembeddwa musenkulu wa bank eno Mukungu Fabian Kasi bebazizzaawo bonna bye bakolaganye nabo mu nteekateeka n'okulwanyisa obulwadde bwa kkookolo bwatyo n'akunga abantu bonna okulaba nga bajjumbira okudduka emisinde gino egy'okulwanyisa kkookolo egya Rotary Cancer Run. Era ne twebaza bonna abatwegattako ne twebaza bannamikago bantu mikwano gyaffe bwe tubali tutambula nabo aba Rotary olw'okutuwa omukisa guno okusobola okwongera okubeera naffe tuteekako kye tuteekako okulaba nti ebizibu ng'ekya kansa bibeerako eddagala libinogerwa ng'ate nga naffe tutaddeko ettoffaali. Omukungu Fabian Kasi oluvannyuma yanjudde omujoozi omuggya okugenda okuddukibwamu emisinde gino egy'okulwanyisa kkookolo egya Rotary Cancer Run egigenda okuba mu nnaku z'omwezi 25 omwezi ogujja. Yes, and emisinde gino gigendereddwamu okumaliriza ebifo mugenda okuterekebwa ebyuma ebikalirira kkookolo ebiyite bankers wamu n'okugula ekyuma ekigenda okukalirira kkookolo mu ddwaliro ensambya. Kino kisobozesa okumalawo omuwendo gwa bannayuganda abazze baddukira ebweru w'eggwanga okufuna obujjanjabi. Ogera nga waliwo ekyuma eky'omulembe kyo kirengera ddala wayo akawuka ako nekyo kyawokawoka n'oba nga tojja kufuna kizibu kyala mu mubiri gwo. Obumbi obuli mu mwenda bwe bubulayo okumaliriza ebifo bino oba ziyite bankers nga zino era bannayuganda bakubiriziddwa okulaba nga bakwasizaako Rotary okusonda ensimbi zino. Waliwo n'abawadde ekyapa ky'ettaka abakayi Mario Estate Agents okusobola okwongera amaanyi mu kulwanyisa kkookolo wakati mu kudduka emisinde gino. Puloti eri futi 5/10 ng'esangibwa mu esiteeti yaffe gye bayita Crown Estate eri wano Ebujuuko ku Mityana Road. Emisinde gino egy'okulwanyisa kkookolo egya Rotary Cancer Run gya kubaawo ennaku z'omwezi 25 omwezi ogujja nga gya kwetabamu abaddusi abali mu 6,000 nga baakeewandisaawo kati bali mu 13,000. Tumusuubira nga 25 okujja ekkololo okudduka. Emisinde gino era si gya kuddukibwa mu kisaawe ky'abazira eky'ekkololo wokka wabula gya kuddukibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga kw'otadde n'ebweru w'eggwanga. Kyokka gibeera e Rwanda, gibeera e Kenya, e Nairobi ne Mombasa, gibeera e Tanzania, gibeere Moscow, gibeere Canada, gibeera mu US, gibeera ne Russia. Karuna Kibuule, The Old TV, Amasukulum.